wako obwenjawulo okuleka nti mwattu otambula n'okumanya n'okutegeera buli kimu ekigenda ddala mu maaso mu ggwanga Uganda ate n'ebweru waayo mwenna abali mu Uganda ate n'abali ebweru wa Uganda tubeeyanza nnyo okuleka nti mutuwuliriza eno program entebe omanze omutaka Simeon Owen tutambula okugenda ddala ku Monday paka ku lunaku olwokutaano ssaawa empaka ku ssaawa 2 then olwomukaaga netutambula okugenda ddala ku ssaawa 3 paka ku ssaawa 5 nga twogera ku nsonga ez'enjawulo kuba bigenda ddala mu maaso mu ggwanga yaffe lino ya Uganda mpulikayo mu weekend kansuubire nti buli kimu kyatambudde bulungi. Alright, olunaku lwaleero twegattiddwako omu ku baagala okwesimbawo obwa pulezidenti w'eggwanga Uganda, omu ku baalaga obumalirivu obwetaavu bw'okwesimbawo okuvuganya sinakindi n'okuwangula obukulembeze bw'eggwanga lyaffe lino erya Uganda ye mwami Joseph Kabuleta era yagguse dda yatudde dda mu ntebe ye amuwe omwaganya ababuzeeko ate tutandikira amasonga z'olwayo sebo otukwaniriza. Ndi musanyufu okubeera wano era namusanyo abantu bonna abawuliriza Kingdom FM ab'Obwakabaka mbaagaliza ekiseera ekirungi n'okuwuliriza okulungi programu ya leero. Tuba nnyo kuleka nti twegaseeko zaalinga ennaku z'omwezi lumu mwezi gwali gwa 7 mu mwaka 2020 n'olaga obumalirivu obwetaavu bw'okwesimbawo mu kalulu akajja aka 2021. Munnaganda ali eyo atuwuliriza yandiyeetaaza okutegeera ki ekiri mu Uganda kyolaba ekyakuleetera oba ekigenda okukuleetera okwesimbawo ku bwa pulezidenti w'eggwanga. Ebyo bingi nnyo kubanga singa ntandika okubuulira okuba okwogera ku nsonga z'endaba ezisobye ezo zijja kuba mpitirivu naye nga ekimu ku bintu ebyandeetera nalabanga ekiseera ky'enkyukakyuka kituuse ate nga tewali ayinza kulobera nkyukakyuka because abantu bajja n'ebintu revolutions ezaabwe nezimala nezeegaaya zokka kati ekiseera kyakyo bwe kiba kituuse era kiba kituuse kati nentunula nendaba nga waliwo abantu benjagala benaalyaga oba eggwanga lino engeri gye naalyagadde libeeremu naye nga siraba muntu abyogerako. Okay, naye saakirowooza bulowooza awo bwe naviirayo because nali natandika dde okiplanning 2017 naye natunula nendaba nti abantu bonna abazze boogera kintu kimu change. Kati of course change yo tugimanyi buli omu agyetaaga naye nali njagala kutegeera what kind of change ng'oggyeko nkyukakyuka ki gye twetaaga ensi yaffe ki kye tugirabamu bye tusobola ogikolamu ebinene abantu bye siwulira nga boogerako kuba oliawo bwe natandika okuwandiika naziyitanga rants mu 2017 actually 2016 ng'eggwako naye nga kyenjagala okukola kwe kujja bannayuganda kubategeka nti ojja si ekyo actually because nali njagala kubajja mu mboozi ezitagasa oba otegeka because bw'otunuulira debates ezaabangawo ennaku ezo simanyi Miss Kavi biki nga ne parliament etandise oziyingiramu musumba gundi yaseparatize ne mukyala we neŋŋamba kati ebizibu bye tuyina ng'eggwanga ebyo si bye twalibadde tuteesa kwegala netandika okuwandika rants nga mpandiika ku bintu ebikwatagana ku nfuna. Every rant yali ku kintu kikwatagana n'enfuna engeri enfuna y'eggwanga gyegenze ng'eyonoonekamu era otambudde nnyo n'enjiri egamba nti Ugandans are financially squeezed they need revelation. Kati netandika kwegamba okwogera okubuulira abantu ebyobugagga bye tulina mu ggwanga n'okutandika okubirambulula obuyinja we have this naye njagala tutandika okukyogerako because nga tetunafuna nkyukakyuka efaananako bwetyo tulina okusooka okutandika okukyusa ebintu abantu bye boogerako bave mu mboozi ze naaliise okay you know cheap talk badde mu mboozi za economics mu mboozi za resources. Kati ne mpandika neŋŋamba nti bw'otunula edda luli abantu baalwananga naye ng'ekibalwanya mukazi walingawo entalo ezaggukangawo naye ng'ekibatawanya kintu kimu mukazi naye kati ekyali alwanira mukazi. You not see a war over a woman, you not see a war over ego nti nze nsinga gw'osinga biki. Kati bw'osoma ebyawandiikibwa wabangawo n'ekiseera mu mwaka nga bakabaka bagenda bugenzi kulwana ntalo lwakuba kino kiseera kya kulwana ntalo naye nga tewali kineneyo kibalwanya era mwekiri mu Bayibuli. So kati bw'otunula kati buli lutawo lwonna olubalukawo oba every conflict ejja eri ku kintu kimu kyokka resources. Naye nagenda okulaba nga resources z'eggwanga
zeefunziza abantu batono nnyo abazeefunziza batono balubatu abantu bonna abasigadde abalala bali mu haso naye nga teri akyogerako olaba nga teri bwenkanya mu kugabana keeki ya ggwanga yes of course nga buli omu akiraba naye nga teri akyogerako abantu boogera ku birala neŋŋamba lwaki tewali ayogera ku nsonga zino lwaki tewali ayogera ku nsonga nti abalala bo balina we balina okutuuka ne batuuka ne musigala awo nga waliwo kugamba engeri ya siiringi waliwo siiringi kati nga bw'olaba siiringi wano waggulu sisobola kubuuka n'empisa wano ne bwengezaako era nkomawo maliza nkomyeyo wansi kati waliwo abali wansi wa siiringi ate waliwo abali waggulu wa siiringi abo bo ye wabeera ssente of course nepotism discrimination abali waggulu batono nnyo balubatu one family and its relatives and friends balubatu by the way bw'otunulira resources zonna oil gold biki zonna kati juzi nadda waliwo yasindise actually nadda episomanda ku social media oli n'agamba ebintu bye tusinga okufunamu ssente n'abijja of course waliwo website gye tutokeberamu naye nga businesses gold 1.3 billion dollars omwaka ani amanyi company exporting a gold bawa taxes za sente meka biki nebikwatako teri amanyi ne tulaba bulabi nti Uganda etwala gold mu United Arab Emirates anya ino bitegeza bana Uganda kati ati ffe nze mbozi twagala tuwogereko because kati abantu babiri abaneteri abyogerako bw'otunuulira coffee we twakulira nga coffee twali tuli nga mu 180 million dollars omwaka export value ya coffee mu myaka egyo naye nga abantu abasomesa abaana ababangawo ne bazimba amayumba ku coffee baali bangi nga tubamanyi naye kati coffee tugenda mu 500 million tukubisizaamu kumpi bitundu bisatu naye tetulaba bantu bafuna sente mu coffee actually companies ezisinga oku-exporting a coffee nga tunula 10 top coffee exporting companies 7 out of 10 are foreigners so why kati nenjagala abantu they have to start talking about money kati yemboozi gye natandika 3 years kati ngezaako okutandika muve mu mboozi ez'amalwa tutandika okwogera ku bugagga bwe tulina ng'eggwanga n'okubuuza bulagawa lwaki abamu kuffe tetubulabako ani anaddamu answer yo bulagawa kati abantu balina first of all okutandika conversation eri owulidde because ekintu kyonna nga tekinnatuukawo abantu batandika na conversation owulidde wabangawo ekiseera tugeze nga kanko ekyokulabirako amasomero nga abasomesa babaana kibooko nga kimanyiddwa buli kimu ne after some stage abo ne batandika okuga nti kibooko tezikola first of all batandika kyogerako terivaayo ng'etteeka nti kati mulekerawo okuba kibooko batandika okwogera wakyetagisa okuba omwana kibooko mukuba waki tosobola mugonjola mu ngeri endala yonna etali kibooko ne mutandikawo conversation nga temunnatuuka wali sinaga nti tutuusewo naye nga temunnatuuka wali kujjawo kibooko musooka ne mutandika conversation are there other ways of correcting children so kati conversation eya ssente bwe tutandika ogyogerako tutandika okuba nga tulina gye tulaza lwaki bannayuganda balina ebintu byebasinga okutandika nti batunuulira obwo olikwogera ku kyessente bannayuganda bateeka nnyo essira ate ku services nti bannaye tetulina enguudo tezikoleddwa maybe mu malwaliro temuli ddagala limala bo boogera nnyo ate ku services kyekibalimu bwodda ku abaala okuvuganya boogera ku bintu nga enguze eyitiridde such cases are you bringing a new version of analyzing issues in Uganda? Buli omu alina issues ze naye kati kankubulye services ezo oyogerako first of all okay tumanyi services si nnungi nguudo naye kati okimanyi waliwo enguudo ezikoleddwa of course lwakuba kati enguudo is a nice place okubbiramu ssente naye omanyi waliwo enguudo ezikoleddwa nga tewali n'abantu bazivugirako mmotoka ng'osanga abantu baaniseeko kasooli kakati oyo omuntu ng'oyo oluguudo luba lumuyamba ki nga talina ssente mu nsawo omwana bw'alwala talina ssente zimutwala mu ddwaliro kiseera kya school fees bwe kituuka talina ssente zisasulira mwana school fees naye alina oluguudo so olina okubaako ne wootandikira enguudo nazo tujja zikola n'amalwaliro na buli kimu of course ebyo biri priority naye kati omuntu bw'abeerako ne ssente mu nsawo ye awo tutandikira kati n'obanga kale tukigenda tutwala maybe emyaka 2-3 okutereeza education system okutereeza health sector okutereeza bino ebirala naye kino ekya ssente tutandikira awo nga tetunnatuuka kutereeza kiri so okukwata essente oleme kufa malaria eddagala weeriri kubanga omuntu afa malaria aba afudde bwavu because eddagala weeriri
kati abafu kyekiba kimuse bwavu waliwo endwadde ezisinga bano bazaala bano bakola ki all that is poverty kati wetusooka ne tujjawo ekyo abantu ne babaako ne ssente ne tumanya nti abantu kati tebagenda kubulwa ssente ekola basics bweyogera ku kya poverty oli ajja kuvaayo agambe nti gavumenti egezezaako okusinza ku bo kyesobola nereetawo programs ez'enjawulo waliwo programs nabagaggawale waliwo programs nga youth livelihood program byabakyala ezo zonna oli ajja kugamba omulala atakkiriza mu ndowooza ye aba ajja kugamba nti gavumenti etaddewo programs ez'enjawulo Ugandans benefited from them. Kati omanyi benefit eri wali ku kinyusi kiringa okugamba nti bampadde obwa coach kati nze ntendeka club yonna kati abasinga wano muwagira omupiira abawuliriza bawagira omupiira aga nti baleese coach mu maniyo ataddewo enteekateeka zino zonna bw'ataddewo kino na kino naye nga babakuba omupiira kati abantu tebaagala kutegeera nteekateeka z'oleese baagala kukulabira ku results ebivaamu because kati bwoba olina byokozeeyo backroom twagala birabira wano kakati oyo kooki wali owulidde kooki asigala mu kifo lwakuba alina bye yakoze emanju eyo abantu tebakola no tumulabira wano ku results kati ebintu byonna bye bawugera nti babikola twagala birabira ku results ensonga gy'olina okusooka okwebuuza abantu beeyongedde okufuna ssente no beeyongedde okwavuwala yes ssente weeziri yes obusobozi obusobola okufuna ssente weebuli yes obugagga mu ggwanga tubuyina yes bintu ki bye tulina bingi kati n'olyoka ogamba bino byonna bibeera bwe biti kibanga kooki bw'omugamba wagaa oyagala muzannyi gundi twamuguze oyagala muzannyi gundi twamuguze kati lwaki tetuwangula mupiira kati ne tugaa nti kati Uganda bwe tuba tulina lwaki owabuli bwe tuba tuexportinga gold $1.3 billion omwaka lwaki abantu baavu bwe tuba tusobola okufulumya coffee 500 million lwaki abantu baavu bwe tuba tulina ebyobulamuzi ebisobola okuvaamu ssente bwe ziti lwaki abantu baavu bwe tuba tulina ettaka lye tusobola okulimamu ebintu abantu ne bafuna ssente ne tufeedinga amawanga gano gonna agatwetoolodde lwaki abantu baavu kati ne mmaliriza nga ŋŋamba there is a difference between okwogera n'okukola kati kyekireese president Joseph Kabuleta kubanga nze kye tulina okukola tukimanyi bye tulina okutandikirako tubimanyi tulina raw material owulidde tulina raw material kibanga coach ajja n'agamba nti eyo tiimu tokyusaamu nze mpa tiimu eyo yokka nkuleetera ekikopo owulidde kati kyenkugamba ku Uganda eno tiimu tokyusaamu tiimu nnungi abazanyi tulina abateebi tulina badifenda tulina kooki yabadde omubi kati mukyuse kooki sigamba leeta gundi ne gundi ngenda kukozesa abo abaliwo kati kye tulina wano tulina raw material emala naye tetubadde tetulina muntu atuvuga okututuusa we twagala kgenda webale nnyo webali ddala byonna gy'osinzire okuwuliza 93 Kingdom FM program Entebbe Ewooma nange Omutaka Simeon Owen tuli ne mukulu Joseph Kabuleta ono nno agenda kulabika nti yeesimbawo ku ntebe y'omukulembeze w'eggwanga ebuzaako akadde empaawe kaga okulabika nti babeera nominated tukulabika nti twolekera mu campaigns za 2020 gwe tulinayo olunaku luno olwaleero era nga maaso eyo mu kitundu kyaffe ekyokubiri naawe nja kuwa omwaganyo obeereko nekyobuuza mukulu Joseph Kabuleta naye nga gowa SMS tandika okulabika nti ogimpeereza ku 070 18 23 070 18 oyina ngombo gyotambuza ya rock reclaim our country and kill movement kikyotegeeza kyekiri mu ngombe ya rock kyenkugambye ekyo nti waliwo abantu abeddiza ensi yaffe nga bo bamanyi yaabwe n'obugagga number 1 nga bo bamanyi bwabwe kyenvudde nkugamba nti kati ebyo ebintu byonna byolaba nti bwotunuulira statistics ssente zetufuna mbina ebintu waliwo abazeegwanyiza waliwo abazifuna waliwo abazitambuliramu tezituuka mu bantu ba bulijjo kati ne ŋŋamba nti kati bakifulanga kyabwe era owulya gold mine waliwo bannanyinizo zeetooloddwa SFC ziriko bannanyinizo bw'olaba n'amafuta ene waffe gye tuva naye waliyo bayitirivu bagatunda bagakukusa kiro juzi bansindikidde ekifaananyi ekyemmotoka nga zigakukusa ekiro bagatunda crude oyo bwino kubanga kati omanyi nakiwandikako ne bankwata ne bansiba
ne bagamba nti ogenda kulowooza abantu nti tutunda crude oil naye kati twagera okulaba basuubiza refined oil. Of course ekyo bakibasuubiza naye wano of course bakola ki bakukusa crude oil ne bajja ne baŋŋamba nti tekikola financial sense kutwala crude oil sente z'omala nga otransportinga ate okomyewo okutwala okutunda of course bagatwala Kenya sente z'otwala nga otransportinga amagoba gonna oba ogalidde naye of course that was a lie because twagera okutulula mu world exporters of crude oil nga tuli 91st Uganda world exporter of crude oil so kitegeeza tubadde ate from 20 tubadde mulosi si mulosi tuli mu profit okujjako profit si wa bonna wabali bannannyini kali akakundi kenkugamba sente ezivayo because Kenya yatunda omulundi gumu nevayo nega tufunye 12 million. Kenya yazula amafuta gayo 10 years after Uganda bo bakatunda bakafuna mu sente nyingi crude of course nga balinda bino ebirala crude bakafuna mu sente nyingi bo bazilangirira ne baza announcing anti this is how much money ze tujje mu kimu crude Uganda tili ayogera nezi ebimotoka bitwala owulidde it has been going on for at least I know kuva 2013 at least I know nekisoboka Joseph Kabuleti genda okebere website omanyi bino ebintu kati wenkuba tu exportinga gold waliwo atajja kuba nakadde ku nze nyinza okukisobola I can access the information nga kuwe anti kati waliwo mu Uganda atayinza agendayo nga ayagala kuwulira kikuviiramu anti nze kyenvudde nkugamba basindikidde n'emmotoka ekifaananyi ky'emmotoka nakiteekawo nakuba gundi wano gye nayita economic civil nendaga ebimotoka bigenda bifaanana ebya Kenya bye batambulizaamu amafuta ebyaffe biva Pakwach area awali a lot of oil neeyo hoima side zeeyo Buliisa so kakyenkugamba kiri nti neeyo si ensonga enkulu eri nti buli kyabugagga kye tuyina kati mines gende Karamoja there is kati olaba Mount Moroto eyina mabbo muyitirivu almost the whole mountain is mabbo olidde ennyonyi zivaawo ne zisituka ne zigenda ebweru ne zikomawo Karamoja chopa ne that's Ugandan wealth ne teri ajogerako because kiriko bannannyini kyo olidde buli business yonna kati kanku ekyokulabirako nze ne bino buying abantu baddukira mbya betting bino gaming and so on kastabala abantu waliwo abakizibye kiri mu sente nakyo ne bakikiba so that's what is there kugane bakulaga nti eggwanga sidiryo olibeera mu bubeezi ne waliwo bannannyini lyo kati bwe nkugamba nkyakunnyonnyola eŋŋombe eyo bwe nkugamba nti we are reclaiming our country ngamba nti kati ffe bannayuganda tugenda tweddiza ensi yaffe ebeere yaffe si bamu ku ffe ebeere yaffe ffenna reclaiming our country naye olumu bannayuganda balowooza nti omwogera nti tweddiza ensi yaffe kitegeeza mu abakulembeze mwekka nga mwe mwagala okifunamu nga munnayuganda owa bulijjo alinga atakifunamu anti kati kye tujjawo ekyo kyekibaddewo ekyokubanga bannannyini nsi fenga abantu people movement eŋŋombo ya reclaiming our country fenga abantu okweddiza ensi yaffe abaliwo kati bagamba nti tulese fundamental change enkyukakyuka ez'omuggundu where is the difference between the two kati ebyo byaddala ebya fundamental ati kyevudde kubuuza bibakuumiddewo 35 years ati kati 35 years ekibakuumisizaawo zibadde mundu singa abantu singa kyali just kukuba kalulu nakola ki ndooza last election Museveni gye yawangula yali 2006 era juzi ne Sejusa yavaayo n'aga nti yalina bwino nti Besigye yagiwangula so singa yali abeerawo ku lwa people's vote yali badde simukulembeze kati naye of course waliwo ebimubeesaawo so n'olw'ensonga eyo njagala otegeere nti abantu balina okutandika movement okweddiza naddala number 1 ebyobugagga by'ensi yaabwe owulidde ebyobugagga by'ensi yaabwe waleme kubaawo abantu abalowooza nti bo be balina okugaggawala mu bintu byaffe abalala bo balina kubeera bweru kati twagala kubeerako bano be baana ab'embuga bano be balina okufuna ebirungi byonna bikikwega bibalangira b'eggwanga nti kati ffenna abasigadde tuli baki tuli bakopi so kino kyengezaako okujjawo kino nti abantu bonna tutandike movement eno abantu beddiza ensi yaabwe kagaba beyagalireko mu nsi yaabwe bafune ku bugagga bw'ensi yaabwe kati ne bw'owulira nti twazudde ekintu owankugambe nga ki diamonds owulidde ne bw'owulira nti Uganda yazudde diamonds mpitirivu zivaamu biliyoni za $,
tosobola kusanyuka kati gwe nga bwoli ne government eneriwo kubanga ojja kumanya ojja biwulira buulizi ojja bisoma mu mawulire ne tojja bikwatako tojja birozaako ne Kabuleeta nga ya president buli akalungi konna akafuluma ng'otula butuuzi n'olinda mu wallet yo kubanga buno obukulembeze bwe tuleeta bugenda kukakasa nti naawe kikutuukako nga munnayuganda ng'omuntu w'omunju kwegamba nga bw'owulira nti amaka baategedde nti Semaka yafunye diru ey'amaanyi bonna ne basanyuka nga wamuli omu agenda kukola ki kufunako kati njagala ffenna tubeere bwe tutyo nga bw'owulira akantu akalungi akavuddeko mu ggwanga lyoga nti nange nniiza akange kantuukeko wano wendi ate nga kajja kutuukako kugaye promise jempa Abannayuganda kajja kutuukako. Mukulu wa Joseph Kabuleeta gwe tulinayo olunaku olwaleero agenda kuleka nti yesimbawo ku bwa president bw'eggwanga mu kalulu akajja. Katugende when we get to politics, which is your political constituency? What otadde essira nti wano amakanda go gasimbe nja kuwa ekyokulabirako Mukulu Kizza Besigye bwe yajja. Charles Bannayuganda bangi balowooza nti ndowooza azze kuyamba ab'amagye oba abaazirwanako ndowooza be yalowooza nti tebalina bwogerero. Mukulu bwe bwe yajja okuva bwe yajja yatandika okulaga abavubuka kubazaamu ssuubi nti temulina mirimu biki ng'eringa platform ye against the government. Gwe n'abeera nga yakwata abavubuka oli yalowoozesa b'amagye kati gwe where is your political constituency? No, by the way, that is so wrong kubanga Besigye yafuna almost 4 million votes. Tosobola kujja 4 million votes mu b'amagye. No, kati the first belief abantu gye bateekebwamu engeri gye yali akava mu magye. Ati kati ojja ngoina okay waliwo ebikuleese. However movement etambula kati nze base yange is people who want to benefit financially from this country. Kati ekyo kikwata ku buli kimu. Waliwo omuntu w'omulimi eyo mu kyalo nga tusobola omulaga engeri gy'asobola okukozesa akataka kaako n'afunamu ssente. Ate ng'engeri tugiina ne bw'aba ne acres ezibiri ne bw'ebeemu nga tusobola okulaga nti mweno eka emu osobola okufuna miliyoni 6 omwaka. Kuga naawe n'obaawo at least n'otandikirawo owulidde. Kati bw'oba oyina eka 5 kati g'obeera mugagga mu gavumenti ya Kabuleeta obeera mugagga ne tukulaga nti ettaka ly'oyina kya bugagga. Actually y'ensonga lwaki bano issue y'ettaka kyo nadde ntunula TV nga baga nti Museveni ensonga z'ettaka zimuleme tezinnamulema azaagala bw'atyo mu kavuyo ako because mwe babbira ettaka. Really? Yes. Kati kasitowa abantu kati kankuwa ekyokulabirako lwaki omuntu ayina ettaka lye nga teryawakanya lino ettaka lirye nga neiba be basobola okusayinirako ne bateekako omukono nti alino ettaka lya Kabuleeta n'ono n'ateekako n'olino n'erusi n'ateekako waki kintwala emyaka 5 okufuna ekyapa nga tewali conflict owulidde lwakuba waliwo atayagala tufune ebyapa. Singa lino ettaka lyonna libabba lyalina ebyapa kizibu odibba oli bw'asigaza ekyapa kye ne bw'obba at some point of time ajja ddyeddiza ne bw'aba talina kyapa abeera at the mercy of land grabbers. Kati kyekiri wano mu Buganda, kyekiri e Busoga, kyekiri e Bunyoro, kyekiri mu bitundu bingi nnyo Northern Uganda kiyitirifu land grabbing ne tusobola kufuna kyapa ng'ate buli omu amanyi ettaka liryo tewali awakana. Kati ffe kitugamba first of all okumaliriza land grabbing eno first title all land abantu bafune ebyapa at government expense. Tetwagala kuwulira nti ono talina ssente kufuna kyapa kya ttaka nti oba jjajja boodi. Ensonga gyogerako ekimu kusoomoza Abannayuganda gye bafuna kufuna ebyapa bino the bureaucracy eteekebwawo abantu abaagala to make it so difficult oleme kukola ki oleme kufuna kyapa because anytime ettaka lyo balitwa kati kankuwa ekyokola genda owabire ettaka mu kooti olabe abamu bafudde nga bakyalinda justice 20 years and it is made deliberately like that. N'abazzukulu bajja ne babuza omusango. Yes. Bakifuula deliberate. Omanyi waliwo abantu bintu so kati bw'oyogera ebintu n'olaga abantu gye tusobola okugenda naka niyo n'obikola otya nedda si bizibu otooka na wiru because bano okuleetawo kana akavuyo balina kye bagenderera kati ekyo kye twagala okugjawo so kati n'ogamba nti mu mwezi gumu osobola okufuna ekyapa kyo ku district bw'obanga tewali awakana. There is no conflict, there is no dispute on the land. Now wabeerawo dispute bateekawo wano judicial good ekwatagala ku ttaka kati yo spreadinga mu regions ne babanga good balina bavuganya ku ttaka ku gundi ne mugenda ne mufuna justice in a short time court nesalawo
lino lyono liri lyoli mwena ne mufuna ekyapa Awano- so that all the land in the country alinawo nti n'omulamuzi asala omusango gw'ettaka nga tatuuseeko na ku site. ati that's the thing but because ali wala first of all mwina ba surveyors omulamuzi teetaaga kutuuka ku gundi Ku ground. surveyor yagendayo najjayo claim ne boogera na all the people concerned ne mugenda mu court neeramula in a short time ne mufuna ekyapa kyammwe nga mumaze okusolvinga dispute eyo naye ensonga bino ebintu byonna babikola bigenderedde kyengezaako okugamba n'okubanga ensonga y'ettaka tennagonjerwa it is deliberate because tosobola kubba ttaka lya muntu ng'alina ekyapa ekiri legitimate At one moment of time, embeera eyizo ku by'ettaka can it really normalize kubanga No, bannayuganda this bali kaaba nnyo bannayuganda abajjiddwa banjitirivu nnyo kati nze kabineeta kyenkugamba kigenda kutereera in less than 1 year of my presidency. I'm recording you. Yes, I promise, I'm a pastor, I promise you. Less than 1 year of my presidency, we are going to solve that. I have already found the solutions. I have gone through legal systems and found what is the problem. Obuzibu buvaawa kyekiviirako ettaka lino okubeera such a big issue. Nendabanga the issue is a political problem. Kakati, Land disputes are political problem. it originates from there on political problem. Kati bwetujjawo political problem eyo kati netulyoka tukola ki because waliwo okay edda some time ago nga tetunayingira all this politics nga si kizibu kufuna kyapa olide ne twatuuka wa somewhere bano abantu then these people understood how important land is ne bamanya they don't want to buy land, they want to grab it olide kakati awo ebyapa ne biryoka bifuuka ebyapa. Webale nnyo webali ddala yonna gy'osinza okuwuliriza kyenda musatu Kingdom FM. Oyo gwe tuli naye ye mukulu Joseph Kabuleta agala kwesimbawo ku bwa president bw'eggwanga mu kalulu akajja. Tugenda kuwumulamu kati naye bwe tunaakomawo ajja tubuulira aze mu kaseera nga tugenda kukozesa scientific campaigns olw'okusoomozebwa okuliwo. Olunaku lw'eggulo omukulembeze w'eggwanga yayogeddeko ku kusinza engeri gye tugenda otambula ye nga pasita akyogerako ki n'ensonga nnyingi nnyo ebigenda naddala mu maaso mu ggwanga lyaffe erya Uganda ajja byogerawo. Katukomewo tovaawo tukomawo.
ku ntebe wa president mu kalulu akajja ka 2021 akulambulira engeri gy'alabamu ensonga ze wano mu Uganda, engeri gye bitambulamu ate n'engeri gy'alowooza oba gy'ateekateeka okulabika nti bitambulamu. Tukyagenda naye mu maaso naye nga kasobola mutegeeze nti obuweereza bwa Christian Focus Center Mengo Kisenyi obukulemberwamu Dr. Livingstone Kiganda wamu ne Pastor Cindy Kiganda bakutegeeza nti oluvannyuma lw'okuleka nti omukulembeze w'eggwanga yakkiriza enamba ey'abantu 7 okuleka nti beetaba mu kusaba kati no mukusaguza okuleka nti nawe weetaba mu kusaba naddala kwa lunch hour. Kyolina okukola kiri kimu ng'oba oyagala kwetaba mu kusaba kuno okusindika SMS oba WhatsApp message ku 07006 okukwata ekifo kyo nga tebinaba kugwawo. So Bishop bw'atumye kubategeeza okusomanga kuzzeemu omwana akyalina okukola mutwale ku Mount Care Parent School enono essomero lisangibwa wali Munyonyo Makindi Urban Center ku Salama Road. Bano basomesa abaana kuva ku nursery paka ku P7 balina sikde balina track system z'abaana ate basomesa abaana omupiira n'okuwuga nga kutali n'ensonga endala ezeetagibwa mu kusoma. Essomero lino erya Mount Care Parent School oyinza okulaba nti bakubirako ku 0772 47 23 ate nga abo ba Kingdom Media bakutegeeza nti gwagala okulaba nti okuba campaign zo agenda okwesimbawo yangu akwate ekifo kula kumpewo ya Kingdom Media nga Kingdom 93 FM atira ne Kingdom TV. Kyolina okukola kinja kiri nti tambula ojje ba campaign team yo bajje baleke nti bategeera bwe kinatambula. Ebisale bisamusaamu nnyo kuba bagala buli omu atuuka eri omuntu amuwagira mu ngeri emu atobendera naye nga tuyita mu nkola ya social campaign, so I mean scientific campaigning. Okumanya ebisingawo oyinza okuba ku 07815213 tuba ku 0755454152. Tukomyewo tulina mukulu Joseph Kabuleta nonno agala kwesimbawo ku ntebe wa president. Kantandike wano tuli ku Kingdom FM ensonga yakwatiddwako ey'okuddamu okusinza ate nga naawe oli pastor. Lunaku lweggulo President Museveni yategeezezza nti abantu 7 baba benyigira mu kusinza per service. What's your take on this as a pastor and Ugandan? Of course kati nze opinions zange zikwatagana ku nsonga eno njawulo because issue eriwo eri nti basinzidde ku kyokusalawo ensanvu. Waliwo abalina auditoriums ennene, waliwo abalina entono, waliwo abajja okutuula nga 7 nga tewali distance yonna wakati waabwe, waliwo abajja okutuula 7 nga waliwo echoes lwakuba holo gye balimu nene nnyo. Kakati okutandika okugamba 7 actually simanyi we yasinzidde because kikwatagana ne SOP ze baali baleese naye nga ensonga eno ey'okusinza abantu balina okutegeera nti waliwo a force ate nga si ya Uganda yokka egezaako okutta religion, really, yeah, faith, because ekyo buli omu akimanyi because kati lwaki churches ezisembayo okukwatibwako omanyi we tuyise abantu betuyitamu okujja wano bayitirivu naye waaki mu churches ezimokka mwe muli kwegaba bakulagira nti ddala nti wano covid walina okukwatira abantu natuli omu akyebuuza kati ne balyoka bateekawo SOPs era time joyina okumala mu church olidde kati abantu bamala ekisira kuva ku makya paka lwaggulu mu butale ne mu bintu ng'ebyo naye lwaki just bagenda okusinziza bogerera covid. So abantu balina okutegeera nti covid became a very political virus. Very political kubanga kati abasawo n'abasawo tebabakkiriza kwogera nsonga yonna ekwatagana na covid. Nali njogera n'abasawo emulago ne baga nti fe covid twamulekedde politicians because abasawo si bamwogera kubaga kwogeza n'oyogera ensonga ekwatagana ne covid ojja kuba olweretedde. So n'olwensonga it's a very political virus. Owulidde kati wawulidde omukulembeze ya ggwanga yagambye nti lining up behind people is not the same as gathering. Ne walabye congregation ebinja by'abantu ebyabeeranga mu kamyufu NRM. So kati olaba there is a lot of era ne bw'otunuulira for instance hotels era ezaabwe zibadde zooperatinga sijja zoogera mannya because saagala bateeka muzimu mutagame nti olimu obusosoze buli kimu nze kubulidde waliwo
waliwo appetite wano abantu balina ogitegeera busosoze ate nga buli institutionalized okubanga hotel nga Serena eri completely dead olide tebabakirizaako bantu baalu batuukuga ne boogenda mu Serena olabira ddala nga is just a ghost ne waliwo ezaabwe zo ziri active all day all night okola kyonna kyoyagala tewali kiri inhibited ezaabwe kati that's what they call appetite olide kusosola namba gye yatadde okusinza. Okay, nga tunagenda kusingezaako okulaga the political nature of the whole COVID thing. Kugamba it's all political. Olid. Kakati so now oze mu church. Ogambye nga tunuya guidelines baali bataddeyo. Abaana abali wansi wa 13 years. Tebakkirizayo. No Sunday school. No overnight. Okay, overnight kive ku kale tugambe waliwo curfew. Ekwata ku buli omu ni kati Sunday school. Olid. Kakati nze kyenkugamba kiri nti tewali kintu kisigala nga kigenda mu maaso ng'okiggyemu abaana. Kati walazi gundi zino klabu z'omupiira abaana abali wansi w'emyaka egyo babakkiriza okuyingirira obwereere balaba omupiira because bamanyi mu myaka egiddako bwe bagenda okusasula anti bafunira awo interest n'atandika okuwagira klabu awo bamanyi yagenda okusasula ssente 10 years from now. Z'ensonga waki clubs ezo zibaddewo for 150 years. Owulidde? Because abaana jayingira bwerere olaba omupiira olaba abasamba otandika okwagala tiimu yo nga tunafuna sente nga bamanyi ojja zifuna after some time oyite ku myaka egyo otandika okusasula. So kati kyenkugamba ffenna tuli bakkiriza lwakuba ensigo eno bagituteeka webale nnyo ensigo ey'okutya Katonda omusiraamu n'atya Katonda mu ngeri ye kitegeere bonna eddiini bagibasomesa bakyali bato. Kati gye emyaka egyo wo propagating eddiini newangaala. Kati bw'ogamba abantu nti wansi w'emyaka 13 terigenda mu church terigenda mu muzikiti awo religions ezo obozise after some time because abantu bano obalekedde TV obalekedde kino obalekedde ki ne tebafunye kaseera genda kusinzaako. Kati ekyo ekintu ne kitabazaaliribwamu. Kati n'olaba nti there is waliwo olukwe to kill these things because you can't anything that does not reproduce dies. Okay. Njagala kuba amasimu naye njagala onziremu ensonga zino bbiri. Ekisooka bannayuganda beebuuza nti abazze okuvuganya Mwami Museveni nga muli bayitirivu nnyo okwegatta kwabalema kiki awo tagenda bagaya nga sumbuusa ng'enjogera bwegamba. Second, bannayuganda bazze balaba bagenda ne balonda akalulu kaggwa ababadde beesimbyewo ne batandika bagamba nga babadde tebeesiga kakiiko ka byakulonda ne batandika okwekwasa akakiiko k'ebyokulonda ng'ate benyigidde mu kalulu akategekebwa akakiiko k'ebyokulonda ako. What's your take on those two issues? Anti kati kankuwa ekyokulabirako bw'oba nti oli mu ssomero ng'omanyi nti twakirabanga ng'omanyi nti lekikyala takwagala ate ng'okimanyi tekitegeeza nti totuula kibuuzo lwakuba omanyi omusajja ayinza okunsuula maybe twagenza okukwana omuwala y'omu or something tekitegeeza nti you don't sit the exam. You sit the exam, you try your luck. Then oluvannyuma n'olyoka ojja n'otandika okuwoza n'oga omanyi ono omusajja tanjagala ye amaakinze bubi because bw'ogamba nti sigenda kutuula kibuuzo lwakuba mmanyi oyo lecturer agenda kumaakinga bubi bajja kugamba nti kati omanyi wategedde otya nti ajja kumaakinga bubi. So tulina okugenda mu kalulu one way or the other tulina okukagendamu because yenkola yokka otherwise twalibadde tusobola otherwise twalibadde kyetusigaliza kujja ku government mu ngeri etali constitutional. So engeri eri constitutional yokka gye tulina kalulu. However tekitegeeza nti of necessity twesiga electoral commission ne tulina okutandikira we tutandikira first place kugenda mu kalulu oluvannyuma tujja kutunula because osobola okugenda n'owaawo mu university n'ogaa nti bamaakinze bubi ono omusajja tanjagala empapula zo ne bazikwata ne baziwa omuntu omulala another lecturer n'alyoka naye bw'oba tewatudde banaamuwaaki omulala. So that is kati ekyokubiri abangi bajja kugenda bavaako si bonna nti bajja kwesimbawo. Omanyi kati kyangu nnyo ogenda n'ojjayo empapula ku electoral commission kati n'ogenda n'okuba ekifaananyi kyo n'oteeka ku social media kableta president n'omala bakifula kyangu naye kati it goes anti kati that's where it goes beyond because are you going around the how serious are you kati awo tujja okwawulamu. Oh yes kati tujja kulinda November tujjewo abaani serious tulekawo abali serious ekyo nene babeera bangi si nsonga
kati number 3 abantu kye babuuza okwegatta kati okwegatta okwo abantu bakuba balakinga analysis political analysis yensonga lwaki balowooza nti bweweegatta nti gemaanyi no because abantu abagenda okuwa kabuleta akalulu kabuleta bwe yeegatta n'omuntu omulala tekitegeeza nti sigenda bayoola buyoozi nti bonna ababadde bagenda okumpa mugende muwono nedda ssebo abantu balina independent minds waliwo akuba yeggwe kati nga bw'obanga tokoze eki bw'obanga okivuddemu n'ogaagera kirekera omulala awo bw'osanga abataalonda kati kankubulye mu 2016 mu bantu miliyoni 16 registered voters mukaaga tegwalonda kati 10 abantu miliyoni 10 be balonda bokka kati ezo miliyoni 10 the 6 million Museveni zeyafuna approximately nezimuleetera almost 60%. Naye singa bali miliyoni 6 balonda 6 million no 6 million tugeze because abasinga abo baba mostly siba opposition I mean siba incumbent abamu baba tebamwagala naye nga tebalaba nti asobola okuvaako okitegeera kati ekibaleetera obutalonda ne bwe naalonda ne bwe sironde bajja kabba naye endowooza ekugwamu ssuubi naye endowooza gye njagala tujje mu bantu gwegenda okuba akalulu kye nkugambye wali nti gwegenda otuula ekibuuzo oluvannyuma olyoka ogamba nti omusajja nali mumanyi tajja kungodola bulungi olyoka okwata empapula zituzitwala ew'omulala okusinga okutozira teri kuzira kye twagala okugyamu abantu ekintu ekyo because miliyoni 6 bwe tugaa nti kati bali abasigadde singa baalonda nga balonda opposition miliyoni 6 eza Museveni zaalibadde teziweza 50%. Okitegeera because 6 million out of 16 million oba toyitawo ne 6 million out of 10 million oba oyina 60%. So kuzira musanvu tanemu 19:50 ne kuzira musanvu mukaaga 9392 nga kwotadde ne 0758 oboyita obereko nekyogamba mukulu Joseph Kabuleta onono egenda kwesimbawo ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga mu kalulu akajja ensonga azinyonyodde ensonga ziba mpitirivu nnyo tujja mufunako n'omulundi omulala ensonga ziba mpitirivu nnyo olumu akadde kekatusalako naye nga oyinza okuleka nti oyogerakoko naye ensonga eno ogidde mu kaseera nga tugenda mu scientific campaigns ezigenda okukolebwa simanyi oba okyogerako ki naye kansooka nkuwa bannayuganda nja kusaba okendezeeko radio yo tulabike nti tuwuliziganya bulungi sikendezaako radio yo ompulirire mu ssimu sebo wangi sebo banange balamukiza naffe bwe tutyo kandidi ofoyo Kabuleta nkuwulira sebo ndi mu studio mwenyini nkuwulira se tukuwulira sebo mbadde kyembuuza omwami oyo sorry line baddemu obuzibuzibu naye katugende maaso hello wangi sebo onoera kisiri kansala kinjira mungona lubyatu siamani mkwani munoja owesa sagi kakati mukulu Kabuleta omukulu okusabiriza agenda natugamba nti ye agenda tindikira abantu sente ku masimu gaabwe kitegeera naye otugambye tibyosinemero gambye ngenda mekera sure nno buli munauganda benefitiga mu resources zikolaki eziri mu ggwanga totunyonyola ogenda kikola otya tunyonyola tugenda kukola bwekinemwe ekitegeero netugamba mudasitenti tusirira ekibadde kibuzo kyange sebo okay hello webale kuwendesa kuwuliriza ekibuliro byaje ku kyalo kyensaba omwami lwaki tebavaayo lumu ne beegatta ku Bobi Wine okusobola okuteeka omusajja
Oligatte wa Mose ku David gwe tuleese bigaali libugumu tuligaati. Naye wetunya era buli okwagala kwesimba awo tetujja kumala kufu. Sorry. Okay. Hello. Hello. Wandisebu. Webale kuwuliriza. Oyogera ne David Joseph okuva e Busunju. Hello. Tukuulira sebo genda mu maaso. Agati omukulu wetu ensonga zasanganyina mwezi obutalonda abantu obutalonda kyayogeddeeko kisooka abantu okugwamu amaanyi olw'ensonga y'abantu okugwa obulungi nsonga nkulu nnyo simanyi ngeri ki bagenda gikola kusomesa abantu okunyikira bagende balonde ate ekyokubiri abantu mu byalo eno basuulirayo nnyo n'okusanga nga tebataddeeyo muntu akuuma kalulu akabulu bajja bakasagalagulire mu byalo nga tebasobola kuuma kabulu ka muntu abazze kuvuganya ekimalamu abantu amaanyi. Okay. Hello. Hello. Wanjise bwe tukuwulira. Mwewali mupulogulaamu eno omusajja mugoberedde nnyo ono Jesus Kabuleeta nkubidde wano okuva ebbanda ono muleba ku Chrysostom kwedi Kwolise bwe tukuwulira. Ekibuuzo ekyange mbadde mbuuza nti tugenda kutuukirira tutya abantu bano naddala abatuli okumpi okubaza omanyi ensonga yenkulu nnyo kuba buli kyayogedde kintu kikulu ebiseera ebimu n'okutegeera kuba buli lwamenyaamenya ebintu bino engeri y'okufuna ssente n'engeri kati gwe muntu buli bannina akataka nyinza kwebaza beebaza amazima abatuufu olw'ensonga byonna bimenye ensonga bulijjo tulina bano abajja okwesimbawo nga bajja na kiruubirirwa kimu kujjawo Museveni naye kati azzeemu ensonga eyanga omuntu wa wansi era nze ndaba tumuwe akalulu nze nzikiriziganya naye era eno ebbanga ndi naye. Okay, kanfuneyo omu babiri ate tukomewo omukulu Kabuleeta abanukule. Hello. Oyi. Wanjisebo. Bamusiza nnyo ssebo. Nange bwentyo. Era Omukama akumpeere nnyo omukisa. Amiina ssebo. Zikibeera mbeera kolokolo nga bulijjo. Mukulu ali mu studio mulamusiza. Naye ssebo ebintu by'oyogedde oyogedde bulungi nnyo. Naye ebintu by'oyogedde ate olinga yakopye Bobi Wine. Lwaki tomulegattako? Kubanga nze ssaka ya leero sijja kulimba. Bwe tulaba omuntu azze ng'azze g'amaanyi nno ali ku side y'opposition tetulabanga azze okulwanyisa Bobi Wine. Ssebo webaga ebiruubirwa bye bimu ebyona ebya Bobi Wine lwaki tomwegattako ne tumekuza omusajja naye gw'olabika ng'alina ekigendererwa ate ekiremezaawo omwami Museveni nze kiberu. Okay, mukkirize tukomaawo n'abakubi b'amasimu layini zikyayaka naye mukulu Kabuleeta alina okulabika nti abaanukula ate aweine obubaka bwe obunaasembayo mu puroguramu y'olwaleero. Bwana Edward webale nnyo okulabika nti owuliriza. Okay, kampe mukulu Kabuleeta omwaganya abaddemu. Ndabikanga ako sisobola kukopa Bobi Wine poziga yakopa because actually mostly yakopa naye nga sijja genda yeeyo naye sisobola ze Kabuleeta sisobola kukopa Bobi Wine because najja nina a specific message. Tasobola kulambulula nsonga nga bwe nzirambulula tekitegeeza nti tasobola kumpangula naye nga nkimanyi bulungi nnyo tasobola kulambulula nsonga nga bwe nzirambulula ate nkimanyi bulungi nnyo nti nze nina ekintu byonna byenjogerako ebintu byonna byenjogerako mbikugane bwe nkuga nti kati one acre of land biki nina ba expert tugenze tubiyitamu market si okola ki tugenda kuyamba tutya abantu abalima okutandika because 71% between 70 and 71% abantu sente bazijja ku ttaka mu Uganda wano the 30% abasigadde bali mu bibuga wano naye nabo abo tulina plani yaabwe tulina plani y'emirimu gy'abavubuka mpiti mu bitundu byonna tulina byonna tubiyina by the way and ate kati nze I have moved this country buli kimu kyenjogerako mmanyi engeri gye tugenda okisolvinga kati n'okwogera ku nsonga
ezikwatagana process n'ekyettaka bwe nkuga nti within the first year mwaka ogusookera ddala nga bamaze okundayiza rather ensonga ya land grabbing ejja kuba solve ne banga olina ettaka lye bakubbako ojja kufuna justice. Ebyo byonna byenjogera manyi how I'm going to do them okujjako in 1 hour musaawe musa byogera byonna because already kati ndabo obudakiika butambula era obwedda bwe banjogera ntunulira ne saawe ndi wano maaso ne manya nti nino biwumbawumbako mpola naye bw'oba olina gw'oyagala okulonda genda omulonde nenze ngenda kubeerawo sina bwe ngenda kwegatta naye ngenda kubeerawo abaagala okunnonda bannonde abategedde abantu abazze nga bampuliriza ensonga zange by the way kati ndozo yo mwami okuga nti azangoberera nkimanyi bulungi nnyo abantu abazi kyennina nti bwe ngenda awantu nenjogera naddala nga nina time esingako wano usually nfuna 2 hours nenjogera abantu ne babuuza nenjogera kyengenda okukola ABCDE nkoma ku bitaano mbita twandikira wano yo P1 P2 P3 actually usually ngenda musanvu P7 kati bwe tumala ekyo bwe mmalira abantu abaali tebawulirangako kabuleta ne bagano gwe tugenda okulonda because tewali muntu agenda byogera nga bwe byogera ate tewali muntu agenda bikola nganze bwe ngendo bikola nga bwe byogera so kati I know exactly kyenjogerako kati nze kubutegeeza nti ngenda kwesimbawo gwoba ino omuntu gwasalawo gwogenda okulonda genda olonda oyo naye naye kakati ensonga eriwo enkulu eriwo eti financial liberation okuddabulula ensonga y'ensimbi ebyenfuna oyo aŋŋamba ambuuziza nti ebintu byogenda okukola byogamba buli muntu afunemu gundi bugagga bw'eggwanga ogenda bikola otya nina eddakiika emu naye nga singa obadde osobola okungoberera ewalala wonna walitegedde engeri gye ngenda obikola ate nga biri very simple oba omuzungu kyeyaliise practical kwegamba nga akulaga nti eno step ABC we tunaamalira ku wano tujja kuba olwedde abantu batandisa okutandika okukola ki okufuna mu bugagga bw'eggwanga lyabwe naye ng'ensonga lwaki badde tebafunamu izi lwakuba tebabaddewo political will abakulembeze badde tebaagaliza naye kati buno obukulembeze bwe tuleeta buli muntu afune kasente kati ze kyembaga kiriwo ekiti buli omu wano n'atandabangako n'akoze eki bw'owulira nti bw'ogenda n'okwata akalulu n'okawanze kabuleta n'owulira nti bandayiza ojja kundabira mu waletiyo ekiseera tekijja kuba kinene nnyo ojja kulanga waletiyo etandise okuyingira mu musisi etandise okwenyenya etandise okubaako nebyebaako etandise okuzitowa kasitwa giraba ng'ezitowa ng'omanya kabuleta atuusewo waali awo ne bw'oba tomulaba ojja mulabira mu waleti niyo ojja kumanya nti wendi awo ne bw'oba amaaso go tegandaba nga kabuleta atuuse naye nja kutuukira mu waletiyo ekyo nkikukakasa tukweyanza nnyo ye mukulu Joseph Kabuleta gwe tubali nayo nnaku olwaleero onateekateeka okwesimbawo ku bwapulezidenti nga bwe nabategeezezza bwetyo wetambudde tujja kulabika nti tubafunangawo okulabika nti boogerako gye muli bannayuganda naye ate beesimbyewo mbakubiriza mujje Kingdom FM mubuukinga espesi yammwe ennaku zibaweddeko bannaaye omwaganya gukyaliwo mukkirize mbasibulire wano nga mbagaliza ekiro ekirungi tugenda kusikana olunaku olw'enkya ensonga ate tujja zitunuulira mu ngeri nga bwe zitambulamu wekumire ku 93 Kingdom FM atakumira mpeera abatukumire ababadde ku social media Alan gwe mbadde naye ku kamera mbeere bulungi mweraba okuva Monday paka Olwokutaano okuva ku ssaawa emu paka ssaawa 2 ez'ekiro wali ku 93 Kingdom FM Munnayuganda